abayizi nkaga batikiddwa mu byemikono ku ttendeko lya Focus on Community Empowerment bakukuse mu kutunga ebyalaani okusiba enviiri n'ebirala ng'egematikira gaabwe ag'omulundi ogwokubiri ng'omukolo gubadde ku Kereziya ya St. Kizito Catholic Church eGanda Nansana nga tebannatikirwa basoose kwolesa ebintu eby'enjawulo bye bakuguseemu omulizi Fashion Nsonsomola kyali Ssentongo ssente bw'ettendekero akukulumidde abakulembeze b'ekitundu abeesambye omukolo tubeekubyeko ebbanga ddene nnyo naye tebafaayo ng'ate ebintu bino twabireeta okubeera nga biyamba abantu b'oku kitundu advice to the graduates is to take what you've learned from this experience and to pass it forward onto the community ate abinnabusanke bajaganya lw'okubatandikirawo essomero ery'omulembe mu kitundu kyabwe nga liguddwawo mu nansi wa Noe era omuggunzi w'engomi Cecilia Breakers liyitibwa First Lady Primary School nabusanga empigi nga Breakers bw'abadde aggulawo essomero lino ategeeza nga bwagenda okuyambako okutumbula ebyenjigiriza essomero lino ligenda kubeerako primary oluvannyuma bateekeko ne secondary omu n'ettendeko ly'emikono ng'ali kulira Richard Kiwanuka bannyonnyola ebizimbe byokka ebirungi naye n'ekiri mu bizimbe nga tutegeeza nti abasomesa bagenda kuba balungi ddala ne bye bayigiriza nabyo bigenda kuba nga birungi ate minisita w'ebyobulimi n'obulunzi Vincent Bamulanga Kisempijja asisinkanye ab'ekibiina ekitaba abasuubuzi mu Kampala ekya Kasiita n'abasaba batandike okuwanyisiganya ebyobusuubuzi n'amawanga ag'ebweru gwe otunda kyolina n'ofuna ssente n'ogula kyotagiraki ensinkano eno ebadde ku Imperial Royal Hotel mu Kampala era nga Ssentebe Evaristo Kayondo ayanjulidde abasuubuzi ensuwe n'abayamba okulabirira amaka gaabwe bw'osasula obwa mmemba bwa Kasiita ofunirako ne insurance policy Ssempijja asoose kugabira bammemba biraba abasukkulumye ku bannaabwe ng'ayambibwako Abemwesigye minisita agenze mu maaso n'abategeeza nti bafunyeemu emidaala mu nsi ezimu bannayuganda gye bagenda okukolera ebyo nga biri bityo omulabirizi w'e Kannongo Reverend Daniel Eka akuutidde abazadde okuzaala abaana bye basobola okulabirira abyogeredde ku kkanisa ya Ishasha ku mukolo kwe babatiriza abaana gy'asinzidde n'akuutidde abazadde okumanya amakulu agalimu kubatiza abaana ne ssekukulu n'asabye abantu okukomya okwesunga okulya obuli emmere wabula baagale bannaabwe n'okuyamba abatalina Let us receive Jesus Christ during this Christmas. Jesus who came as a symbol of salvation to save people from the sins. Omukuba batiza abaana ye musuubuzi wa Scrapo Safari Christopher ngono Bishop wa Musimi olw'okwagala Katonda n'abantu be anti aze nawamba akadde ambatiriza omwana wange namwengeza mugana erya Kristo oluvannyuma basazeko ekinga beebaza